Okay, ntegeze bana Uganda, ntegeze bana Uganda, anti nadara chitalo nyo banafe abawanga lya mugwanga eria United Arab Emirates, oroku viwa kuma nyinafe, kubaita Monica, ensigu eremeredde mwongeri etali nti aina guyabulide konti nsende meredde. Nendo oza olobizibu byagana wanyindo okweggala kikimuviriddeko omwana n'okwejjawo. Ngenda kusaba mwe naba na Uganda abali mawanga ag'e Bulaya. Tokolanga nsobi kusalawo nga tumaze kwebuuza ku mikwano gyo oba ku bazadde bo. Kiba kikolwa kya butemu nnyo okwejjawo kubanga ne mu ggulu gy'obulaze omusango gw'okwejjawo omusango gwa naggomola mu kimaaso ga Katonda kubanga yakuwa obulamu yalina obukojjako. Nego buwete kama mwogwa kabugu obani wesula chiba chichamu nyo. So mwanyi na funo bambi mukama amujuru denenga yavuddeko kwejula kwa kubanga atayina go yabulideko nti aine bizibu naye avudde buviku kizimbe waguru naye kata wansi ila tazemu cha chibi nyo kubanga fenesi tujagala naye ate bizibu tusanga binji nyo mchalo lomo nyankole nchagado kuisa waka antuka no kategeza wanda Uganda tipo uwe ine bizibu uli na komu no osanga inengili jagendo kuyamba mwokisingo kwejao. Ekikolo kye si kirungi lwaki lyogerako n'omuntu n'ombuulira ebizibu byo n'asobola okuloba akuyamba oba n'akulifalinga w'omuntu. Okweggyawo si kirungi. Bw'oba olina abaana ekikolwa ky'okoze kiba kibalumiriza. Bw'oba olina ab'enganda ekikolwa ky'okoze kiba kibayumiriza. Naawe kennyini mu ggulu gye tulaga fe abatamanyi gye tulaga kubanga bagenda tebadda. Nga tebanna Katonda tanatunula mu fayiro eyo yonna ey'ebintu by'okoze ku nsi. Ekyo kye kibonerezo ekisooka okubuuzibwa wali kye kibuuzo ekisooka okubuuzibwa. Lwaki wetuze ogebyo okuddamu bwoyina bingi kino nkyogera ku side y'eddiini nti buli muntu alina ensobi ezize Katonda gy'agenda omubuuza naye mu bintu by'otagatta nkokwekwejjawo ebizibu bingi buli muntu alina ebizibu naye muganda wange yenna ali eyo tugezanga okukola ky'okwetekamu ogwa kabugu kubanga ebintu bingi osobola okufuna omuntu n'akubuulira n'osobola okudda engulu. So muganda afe bwate Monica ensi wagisibudde oba video ya lero oba yaddi oba yaddi nze ngirese kati jibalaga nti ekikolwa ky'okujjawo obulamu ng'oli ku mawanga kibi nnyo kuba kati ogenda abooluganda b'okubanoonya kiyinza okuba ekizibu nga teri abamanyi banno mu komenti okuba wadde ekizibu nti bagenda kutandikirawo okunoonya gy'ova oba sinakindi gwe abaana obolese Uganda bawaleke Uganda bakuziise mu musenyu omusenyu omusenyu bakuziikayo mu ddakiika 10 eddakiika ezisigaddewo entaana yo n'esaanawo nga tebasobola gitresinga so nga ate bwanga oddeko banebizibu bakuyamba n'odde waka abaana bajja kulima ku malaalo bakulabeke ebbanga lyonna okusinga bana kuzika musenyo kubanga mudakika kunga bamaze okuzika entaana yebeebuuza musenyo entaana esaana otebaddemu okukula basomba basaba nayo bafunye ekizibu ng'ekyo yogera ko ne banno era njagala ntandika bwete nabagamba nti omusajja gwe bayita retired kanochiza besije mugisha muntu David Sejusa bano tebavanga mu system webali njera tandika ne statement gye yakoze kwe batandikira video ya lero naye buli muganda ali eyo olyoka otegeere ekitufu kiri nti kiki ka video kakano mukawulize bulungi nnyo kaka balentere bulungi nnyo mukawulize bibaana na sama yennego bajja kuwambibwa kubategeeza yagambye nti ne bannaffe bali Mmengo bajja kuwambibwa era bajja baani abajja okuwamba ng'ate ono omwami ye architecture ye designer ye pulaana ow'okusula Obwakabaka bwa Buganda kubanga ne mu nsiko nga bakawamba ye yali tayagala Obwakabaka bwa Buganda bukole ki bwerewo kati bw'agamba ne bannaffe bali Mmengo mugenda kuwambibwa kubanga bajja kitegeeza eno yabadde reported speech. What is going to happen in Uganda very soon? Nga temusitu soba temuote mufudeo kuwavu wa maroboze. Echijamu Uganda
kijja kubanga kisatega kineguna na okunegula oba kijja kubanga kitokota kisandikire ono mwami ekigambo kye yayogedde gye bayita reported speech akugambi tolowooza nti tebajja bajja bani nga yomu kubatula mu meeting ezikola enkwe z'okusanya obuganda n'okujja Ssaabasajja Kabaka akugambye ne bannaffe bali emmengo temweibaala abasajja bajja ono ye architecture ye designer kino kye yayogedde kye kiri mu pipeline kyengendo bagamba olwaleero kano njagadde kabaza nyina mukategeere mu abali eyo abalowooza nti byenjogera simanyi folofoto simanyi maama awunya taata eno message njagala egende ewayo seti bahorota basere mtano wakalekeze ne babbi banno mwenna balowooza nti mugenda sanya Obuganda n'Abaganda n'ettaka lyabwe eno endagaano endagaano eno eri mu London Gazette nga olunaku lwali lwakubiri omwezi gwa mukaaga ennaku z'omwezi 19 omwaka 1894 endagaano bweti bwefaanana Museveni ogiraba gye ziri e London gye ziri ebyo nda byokola byonna kubayita okola ki byonna zino endagaano gye ziri ezitegeeza Buganda nti weeri nsi yeetongodde era njala okutegeeza Buganda erina oluyimba olw'eggwanga Buganda erina bbendeweera Buganda erina abantu abasukka mu bukadde 10 ensi esobola okwetwala singa ono oba osussizza akamanyiiro ne banyalwanda bannamu abajja okuwamba eggwanga endagaano eno esome etya kubanga njagala ga buli muganda alieyo naddala balangira n'abambejja basava ne bannaava nammu abaganda abali mu nsi mu diaspora tugamba omuntu bw'anyigiriza nnyo ennyindo agireeta omusaayi sibwe kiri nti ye njagala bwe tuba tugenze mu lutalo olutalo lubeeramu ebintu bingi nnyo olutalo lubeeramu abeeserezi mubeeramu aboogezi mubeeramu abalwanyi mubeeramu abavujjirizi gwe mu bantu benjogedde okola mulimu ki ayagala Obuganda era ayagala enkyukakyuka oli muvujjirizi oli mweserezi oli mwogezi osonda nsimbi oba oli muvujjirizi buli muntu kola omulimu gw'olina okukola tutambuze ensonga eno we twogerere essaawa zino Yoseti Bahabulwa akamanyiro k'alina n'akajanja akakuumosa gula akamugwanya wepona aka akasumagize yeeyalira yeerabidde nti endagaano tezivunda mukulu Yoseti nammwe Abaganda abali eyo omusajja wabayitiridde okkumanyiira tugamba nti noba naddala abakyala abafumbo oba omusajja obufumbo omukazi bw'akuyitirirako osobola okunoba tekiswaza dani okumutta naffe tugamba nti akamanyiro kanaasukawo kalina okukoma Abaganda tusobola okunoba Buganda esobola okunoba kubanga ebiwandiiko gy'ebiri mu ndagaano eno ewa obuyinza ekitundu kyonna okwesigaliza emirimu gyakyo nga kigikola ng'eggwanga era gy'eri kati gwali eyo anoonya nti ki osobola okgenda mu kakiiko k'ensi yonna n'oteekayo omusango n'oguwaba nti okusinziira kamanyiro we kati tuwabira eggwanga lya Bungereza ku ndagaano z'endagaano tukkiriza kubanga endagaano gye ziri twagala kwetongola nakisoboka bati si kyekikulu tujjukiza Yoseti kino si kyekikulu ekikulu kya Uganda yaawamu ng'obwakabaka weebuli Abaganda bali mu nsi yaabwe so nga tebattibwa